abavubuka abefude gye batali siba sirikale siba security committee naye waliwo abasanze aba security committee bange babasanze n'ebibaawo bino nga babadde jo babadde bagaakubirako bantu nga befuula abapoliisi mu kitundu kino ate ffe nga tetubamanyi. Waliwo omusajja bamuyita Hussein munaawe yava kujja n'agamba batuuse nti banange waliwo abavubuka bali wano bayitiridde era mbamanyi mujje tugende tubakwateko kubakwata ne tubateeka wano kale tusaba poliisi etuyambe abantu bano bagende bakole statement batubuulire ba poliisi. The help of the LOCs, the police has been able to arrest four goons who have been going around beating people after 7 o'clock. And we have been having a lot of issues, the public complaining that the security is the one beating them. And they are going to be charged for impersonation of police officers, and they are also going to be charged for assault.